Choban Sidike, Oban Davise, Oban Sidike, Oban Davise, Echija Chije, Simbule Mbalasi, Muhammadin Sereko, Kabata, Ndimu WhatsApp Group Yamu, Danji Maze Mundo, Zakati, Wiki Zigenda Kwera, please. Ebyo nabye mwogera, Muhammadin Sereko Toliimu, Kabata Taliimu, na ye olinabo sindika, ne bwogera. Be bagikwasaganya naye batugamba ebigambo bino kuba ffe mwe tuli banja abalimu abasaga abaagira Kyagulanyi naye nga basirika busirisi baagala kuwulira bye mwogera muba wa ssente mutuwa ssente nange nafunye leero era bulijjo kyenninda nga nninda meseji yammwe nsooke mbalabise bulungi mugaba emitwalo etaano mwe nkumi bbiri mugaba emitwalo etaano kuba ebbiri ziba zaakujjayo abaana bavume Kyagulanyi ni famire ye Kabata kubanze gaya uya akwasaganya yo group nagenda mu inbox ye njagala mujjako information ye singa kweyo ngambuza kati kodi ki era kodi abasinga abaana abafunyezo sente agenda mu inbox ye ateka mu butesi Muhammad kyokka kyateekamu akasente ne basoma ne bateekako Kabata wegumbulidde omuze ku internet bulijjo beera ku internet olaga nti owagira Kyagulanyi owagira nkyukakyuka bw'okwata abaana abajja ba mu inbox yo bwe batyo bwe batyo banga boogera naawe bw'obateeka mu WhatsApp group eyo ne musindika oyo omulenzi ajja abakyusa obwongo bw'obatandika okupromotinga Muhammadin Sereko naye mbagamba ebigambo bino Muhammadin Sereko tasobola nga kera talisobola Bobi Wine tajja kusobola tuli bangi kozi nga kati mitwalo etaano nga mugula muntu Bobi Wine yatusobola wamu mulowooza ye yatusobola tuli byamaguzi nti kati muntu gula buguzi alina gye yatusobola Bobi Wine musuubuzi Bobi Wine tetwetaaga ssente n'emu kumukubira kikopo na kumuwagira kuba tumwagala Ffe twagala omuntu atwogerera atulwanirira Muhammadin Sereko amaze emyaka abiri mu palamenti eyo talina kye yali atukoledde kiki kino yewanisa bitabo simanya nze nasoma ebitabo byange bitabo ate ffe tubiryako naye Bobi Wine okuva we yajja atwogerera ensonga zaffe kitegeera ne kati tali mugundi nti ali mu palamenti munda naye embeera gyateekawo obuteesi ye nga ye etumala ne tufunamu akalembeekereza gavumenti netatukola byanditukoze nnyo netatunyigiriza nnyo kuba emutya gavumenti eta Bobi Wine naye Muhammadin Sereko Kabata kyemukola kikyamu nnyo tetusobola kuva mu Kyagulanyi tetusobola kumuvuma era abasiru abo abatakola abalowooza emitwalo etaano gigenda kukyusa obulamu bwabwe ne basobola okukwata kamera ne beetunuzaamu nze sisobola ŋŋanze sisobola kuvuma Bobi Wine lwa ssente ne munaakwata ne mutuwaawo obukadde bumeka sisobola era sirimuvuma kuba tekyalwanirira kisiŋŋane obwo obusentesente bwe mugenda amugaba bye politikisi wamwe ow'ekisiru yaggwako dda Muhammadin Sereko ow'okugula abantu yaggwako twagala abantu bagenda tukolera be tulabamu essuubi tulirira mu Kyagulanyi Kigobo vudde eri ogabe ssente omulwanyise tosobola tojja kumalako e politics wa Museveni yaggwako Museveni yagabanga oba 10,000 eyo mu byalo abantu ne bamuwa nga balowooza agenda batereereza ensonga n'atabayamba n'abasuulirira kati e politics yaggwako muzannya ebyo eby'ekisiru byammwe e politics twamulabaalaba dda twamukoowa twagala omuntu agenda otwogerera ensonga era agituukirize Bobi Wine tumulabyeko akozeza charity ye kalamojja mu 2015 ne babazimbira zibbowa nga muyimbi nga si munnabyabufuzi wabula nga muyimbi kati omuntu ng'oyo foyagala tumusasula tutya nga tumuvuma njagala mutegeere mukole muvemu ebyo ebyo simanya tugula abantu mugula baani era mugenda gula abo ababuyabuya abatamanyi Bobi Wine gundi zayimiriddeko nsonga za kununula ggwanga zayimiriddeko mugulaba abasiru
Eyi na efa abagezi tetujja obusente bwa mwetungenda bulya ereta ano jjo jatuddeko yono data gwenta deko soke mbalabise kitegeera obusente sente bwa mwetujja bulya tetwagala bebuza magezi eto tujja vuma kyagulanyi kuba tumwagala the president waffe kati mwaba manyi oba mwamwani abamwa ani abafuga ebyamu nemwe deko mususe mwandiko mi abana muba wabusente mikale mitwale etaano osanga buno bukunga Uganda obu olw'okuba tekakola kasazi ka nsawo ngako kalaba emitwale etaano kasikasi olw'okukwata nekavuma omuntu alina buli kimu kikandi egombye nekamulabirako nekatandika okukola kabeerenga ye at least kafuneko ku bimu byalina kadda waneno katwasanira kali muvuma abantu nze mamadi nsereko sobola kuvuma wadde kale totegeera nnyo naye era sisobola kuvuma nti nzire wano nkuwemule emule famire eyo sisobola kikola kuba nze ntegeera naye ate temugenda kusobola temugenda kumalako kitegeera eyakasente konka eyanzize era yedda tono gwe mbasasula okubagamba ekituufu mukole ebituufu muve mu by'okugula abantu oyo politics tetukyamuliko tetukyamuliko mukolera abantu tetwagala ssente twagala omuntu atutereereza embeera ffe twenoonyeze ssente zaffe kuba olaba ne mu mbeera embi era twetunoonya tugezaako naye ekonomi enfu we tuziteeka tezidda misolo gye tusasula anaye mubeeremu era abali mu kigurupu ekyo gwe ofuna ssente ng'oli muwagizi wa Kyagulanyi kubeera mulimu n'abatali bawagizi ba Kyagulanyi vaayo gy'olabise wano eno tukoye ebyo ebyekisiru byamu kati Muhammadi Nsereko alaba babubi kalulu ke Kampala awo abwa MP bwe Kampala n'obba akalulu kati ake Uganda ayinza okwesimba mu Kyagulanyi gwe ana abantu mutegeere mufune bye mukola ebituufu si kwesiba bwesibi ku kigenda tosobola Bobi Wine era toli musobola ogamba ali muyimbi mulungi totulaga wadde n'akayimba ke wakuba nekafuuka hiti tolutulaga wadde akazimbe kawazima mu kuyimba ebiseera bye walimu olyawo yasama bwasa